Eddimu ly'okubangula banna business ekitongole kya Petroleum Authority of Uganda kyali kyakwasa aba Stanbic Business Incubator Limited ne Solid Rock Life and Business ng'abantu abasoba mu bitaano be babanguddwa mu nteekateeka eno okusinziira ku bintu Peter Kenneth okuva mu kitongole kya Petroleum Authority of Uganda agamba nti ekirubirwa kyabwe kwe kulaba nti bannansi baganyula mu nteekateeka z'okusima omudumu gw'amafuta era nga bafuba okulaba nti ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo biyamba abantu okufuna ebisaanyizo byonna baleme kufiirwa mukisa guno. Beewandiisa awo baba basobola okuparticipatinga mu mikisa gyonna oba mu bid zonna ezibeera za advertisingiddwa kampani ez'enjawulo ez'amafuta. Zigenda okubanga zikolera mu disitulikiti zino ez'enjawulo ezigenda oyitamu omudumu gw'amafuta. Mu ngeri y'emu asabye abantu okubeera obumu nga beekolamu ebibiina by'obwegasi basobola okuganyulwa mu kusima omudumu gw'amafuta. Abantu kye tubasaba eky'enjawulo kulaba nti bakolera wamu kuba emikisa gino egimu minene ddala ng'era kampani kinnoomu eyinza obutasobola kukola mulimu ogwo naye tubakubiriza beekolemu ebibiina bakwataganire wamu basobole okubanga omukisa gwe guba guzze bwe baba bakoledde wamu baba basobola okugukola ne bafuna emikisa egyo nti bye tubasomeseza tebikoma wano. Kibino ebintu bye tubasomeseza bagende babiteke mu businesses zaabwe zisobola okukula. Christian Nalujja okuva mu Stanbic Business Incubator Limited yagamba nti bamaze ebbanga lya nnaku 8 mu district y'Ekyotera nga basomesa abantu okuva mu district 4 mu bendo lye Masaka ezigenda okuyitamu omudumu gw'amafuta era balina essuubi nti bano bakufuna mu nteekateeka eno baleme kuyitwako mukisa. Tuwakasiza ddala era tuli bamativu ti business z'enjawulo ze trainings tebajja isibwako mu kisogo ogw'okubeera nti bavuganya mu kusupplyinga mu bya oil and gas era wakazi dada nti obukugu bwe bafunye bajja sobola okulaba nti bye basupplyinga oba bye batunda biri ku mutindo gwennyini ogwetaagisa era nga ne business zaabwe bazitegese okubeera ku mutindo okulaba nti bayitwako mu kisoo. Matia Kisekulo avunaanyizibwa ku by'obusobozi ekyotera annyonnyodde nti wakyaliwo obwetaavu okusomesa abantu ba bulijjo ku ngeri gye bayinza okuganyulwa mu kusima omudumu gw'amafuta baleme kuviiramu awo. Okulaba nti nno tubeera n'emisomo mingi ekisobola okubangula abantu bano okufuna ebisaanyizo okulaba nti nno basobola okwalifayinga okufuna ebisaanyizo ebisobola okwegatta mu mafuta n'okubasomesa okulaba nti nno baleme kulowooza nti amafuta gali direct gokka ge balina okufunamu. Banna bizinensi ab'enjawulo be twogeddeko nabo bagamba nti bwe babaawo akakisa k'emirimu basooke kulowooza ku bantu b'omu kitundu okusinga okubajja webunaayira ate bo ne babasuula mu guluka. Galina kampani zino ezaffe ezeeno wansi buli disitulikiti waakiri tufunemu kampani ene emwemu local company okusobola okuwa abantu baffe emirimu okutunda malamu tumulina mayinja tugalina tubenga tukozesa bintu byaffe okwewala abantu abakujja ebintu eri n'abantu baffe ab'omu bitundu byaffe bafuna emirimu. Kiri ekintu kimu batubuulire ki kye baagala ng'oggyeko bino nti mulegesitalinge mukole ki byonna tubikoze naye batubuulire beta quality efaanana etya bwebeera wooteri biki bye baagala ebya wooteri bajje bangambe nti longoosaamu kino bulongoosa kino oba oyitamu kuba obusobozi tubulina so batuwe biki bye beetaaga naffe tutandikire okwo tusobole okusupplyinga bagane tuyisaako obuyisa bintu batugamba kimu temulina bisaanyizo bisaanyizo ki bye batatugambye. N'amata tuyina enkoko tuyina ebibala tujja kunyolwa nnyo ng'abantu babajje Kenya babajje Tanzania okujja okuba obutambaala bubendera obuntu abantu abeeno bibandifunyemu ekyo tusaba.